Nandani Lifestyle, amani anze wa Sue Manueli, muko na mlimu wa amani mwabali kutugwelela, tubagala nyo, mwabali kubela yo, mbagala nyo, nukusinga chemuloza, atugeza kubanga tusamarizing omwaka, mpola mpola, nyongelo kubaza mwena wa support izo, kumare banga, mwabadeo nafe kuchido, miyake vidi down the road, nga tutambula, muko zo mlimu mpagide, thank you so much, mwabali kutuwa gila, mwye na, gina agenda maso, nukubanga tuwa tuusago, thank you, jakubaza mwena mwena, budi amanyi nti obadde mukwano gwange for the last 2 years okwetangira industry eno mwe mumpadde amaanyi n'obuwagizi okunfuula ekyenjawo mwebale nnyo katandikireko ku Bobi Wine His Excellency Kyagulanyi ono yakulira bannaffe aba NUP Federation Prakvera asobola okubanga avaayo n'atunnyonnyola ku state n'embeera mwana mulenzi Ashraf Kasirye embeera gy'alimu mawaketo media onamujukira ebyamutukako anyway police erumiriza kirala ane bobo ina rumiriza kirala kanono nyo police yagamba ati Ashraf yakubibwa tiagasikanista bobo ina agamba nedda bamukuba rubber plate ku close range kati olwale avuddeyo natubulirako ku ku state obembera mwana mulezi jali yakubwa nayika wano Efane mtu wangala bisa kuna social media kuba Piva yolitenga mateka Chowa ya tupiteka yoni yama singa mwabida ba Irebo tunadusiwa bari masaka Nadusiwa mlago mwa ICU Gente gendeko Ukusiza kubobi gagambie Agame timwana mwenzo ono ya kosebwa nyo Echiwanga Echiwanga cha kosebwa Ngabu uchuli la chino Bachi kubaneji kubulele Iranga no wongo Mbwafu nao kadameji Iranga tegede konti ba musenamu baageza kumulongosa omusayi obutatuuka nnyo mbwongo kubanga wakumuto nyamu sanga ya inzo kubanga itajia kusimatukira kodela na ye abasawo bero baga baruana ngai basobola okumekinga shua nti basobola kubanga basika muko kwebio vyara bikanti o peace peace kubanga kanaka wanga kanu shata inebiko obwongo ya yika ilabu watukate obwongo ulemo kudenguru ebintu bino amanga tasobola kubikola mbudde buno ekisoka kya byonna tasobola kuogera au tugera bino byentegeddeko wano katono nti one tajja kusobola kubikula masoge okumala wiki senzi welako kubanga masoga bikulira ku bwongo obwongo bwazikira muko katono tajja kusobola kubikula masoge tajja kusobola kulaba tajja kusobola kulikogonizing abantu bulungi okumala ekiseera era kijja kumutwalira ku time obwongo okudda obulungi enkulu newankubadde batuwadde essuubi nti ajja kuwona naye yeetaaga time okusabira obwongo buzuke bulungi amaaso gaddemu galabe abe ng'asobola okulikonaizinga nti ono gundi oli gundi oba eneemu oba zino bbiri bikyetaaga muka akadde kubanga yakosebwa nnyo naye abasawo beerubaga ne balwana nnyo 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 okusobola okubanga bamutereeza n'okubanga obwongo babukomyawo mu positioni n'okubanga bamulongoosa wano okubanga yagenze she underwent a surgery era bwatyo n'agamba nti yeebaza abantu mwenna abana struggle abasobodde okusonda essente ez'okujjanjaba mwana mulenzi Ashraf Kato essente ezempitirivu ennyo ze bamujjanjabira erubaga sente nnyingi nnyo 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 bobi z'agambye nti mumuzisonze mwebali ddala naye mbu bakyetaagayo kusenda eddala then neebaza ne bannayuganda mwenna abasobodde okusondirako omugenzi gwe twaziise senteza Franco oyo eyatomerwa anyway saagala kwogera eyatomerwa naye poliisi yogera kirala nebba pepapa boogera kirala tuli awo naye nga poliisi yeegamba yava ku drone n'agwa ate pepapa abaaliwo bulungi abekengenya bagamba loodi baamulinnya kale statement says ziri mu ddiiro byebyo era ne bategamba nti batadde ennamba eri official strictly ng'ennamba eyo esonda sente za kujjanjaba Kasirye mpozi n'okubagiza famire eri eya senteza bwe baazise Masaka e Masaka mukirowooza era ng'ennamba eno ya Airtel eri mu 07 07 07 temumbuuza byensoma byebyo 07 07 48 17 38 07 07
48 17 38 era nge enamba eno eri mmanya ga lukundo shifra kwemba kuteeka obuyambi muyisindikire abo balage nti bajanjaba omulenzi ono Ashraf Kato aladde mwaddukanya emirimu gya Ghetto TV. Anyway, ambera mwali ayinza utamalako campaign tuyinza okutuuka mukulonda nga gatalabiseeko kubanga obwongo buli damaged n'embeera gyali mu weeks bizi wakando zazizibulayo tugende mukulonda simanyi ajja kukwata nako respondinga kimala ayinza okuba nga struggle munange yeye yagikomezaawo abira bali munyumiza binyumize oba ali babirabira ku TV omukaba bali bamuyambye amaaso ne gaddamu okulaba bulungi n'obwongo ne buddamu okulikukonayizinga banange nze wasu Emmanuel.